Kadama TV tulina Kadaama ono ayagala okubeera nga obubaka bwe butuusibwa ku kampani eyamuleeta nga annyonnyola ebintu by'ayiseemu. Kadaama ono agamba ayise mu bintu bingi era yali yagadde obubaka buno bw'agenda okwogera butuuke eri kampani eyamusukuma e Buwarabu kubeera ng'akola. Halo, yebaleko Kadaama TV. Yebale tuweereza. Amaina mpitibwa Nankwanga Najjuwa nga nsinziire wano Jordan. Nsaba obuyambi eri kwoyo yenna awuliriza Kadaama TV. Ni baganda bange mwena ba Kadaama, nsaba obuyambi okuva gye muli. Obuyambi bwe njagala. Njagala muntuukize buno obubaka ku ofiisi yange gye bayita Afrisky International Housemaid. Mwena omumanyi ofiisi eyo ebeera Kyanja. Kubano obuyambi bwe njagala omumanyi Madamu Farida, Fauzia, Sophie bakolako eyo ofiisi Afrisky. Buli awulira odiyo eno anyambe antuukize ku eyo ofiisi gye bayita Afrisky International Housemaid. Obuyambi bwe njagala, obuzibu bwe nfunye najja eno okukola naye ofiisi teyampa contract form yange. Contract form yange enfukidde obuzibu. Siina engeri esobola kukomawo okuggyako nga ofiisi yenyambye. Ekirala tebansasula musaala. Ni contract yange yaggwako naye sirina kiraga nti contract yaggwako. Era nga njagala ofiisi ennyambe. Tiyampa contract form yange, mukama wange asasula nga w'ayagala. Kati nga wano we njogerera mmanja emyezi egiswika 20. Era nsaba obuyambi okuva ya ofiisi. Nayita mu mikono gyammwe Afrisky International Housemaid, nsaba obuyambi okuva gye muli. Mwasigaza contract form yange, omukyala kubikwatagana n'omusaala agamba ye yasayininga 15. Njagala mumbuulire amazima. Temamba contract form yange. Muntule ku contract form yange mulabe palimenti kumpa sente mmeka. Ate n'ekirala, imwe aba ofiisi kino ekibuuzo mbabuuza. Ono Omuwarabu yasayininga contract ye eggwako ddi? Njagala mumbuulire amazima oba contract tennaba kuggwako oba yaggwako basobole okungulira tiketi nkomewo. Era ofiisi mbabuuza ekibuuzo. Ono bossi wange mu contract kiki kye yateekako nti alimenti kunsasulira mu bbanga ki? Kuba sirina buwandiike bulaga nti alina okunsasula buli mwezi. Simanyi bye yawandiika. Nasiima nga munnyambye, nasiima nga munzizeemu mwe aba ofiisi. Munansonyiwa naye njagala buyambi bwendi. Bwe namalako contract yange n'emugamba ku bya tiketi, yagamba tiketi yange nze mwennyini esente zinakuva ku musaala gwange. Nakyo si kibi okwegulira tiketi kuba nkola, naye sente zinaavaawa nga tali kunsasula. Ate ekirala, mwe aba ofiisi, nze najja okukola eno nga sijjangako naye simanyi byetaagisibwa nga obuvunaanyizibwa bwammwe okubuulira omwana buli kimu kye yeetaaga. Naye simanyi ensonga lwaki temwampa contract form yange enfukidde obuzibu. Ekirala, aba ofiisi nsaba okunnyamba.
bangwire tiketi yange nkomewo bansasule n'omusaala kubanga bannange mumanyi eno tukola nga tuli ku bugubi nga weneewaayo okujja okukola bannange nsaba munnyambe bansasule akasente ekigendeerwa kyandeeta sikifunye naye ebyo byonna obutansasula omusaala nze nsuubira nti biva ku ofiisi kuba mmwe aba ofiisi yesi tujja nga tubakaabira nti twagala emirimu naye olumala okututuusa eno temutufollowinga n'okola omwaka January up to December nze njogera nga sifunye wadde enusu 10 kinkaabiza amaziga mangi naye nga sirina kyakukola munansonyiwa okuvaayo mu kino ekiseera mbadde sirina ngeri yonna esobola kwerwanako mbadde sirina ngeri yonna munansonyiwa mwena omuwuliriza odiyo eno munansonyiwa nti obwedda obangawa omuntu n'okola January paka December nga tebakusasuddeko era ngenda kubannyonnyola kyajja kitya naye nga amazima nsaba obuyambi nsaba mwena mutuukize obubaka buno ofiisi bagiyita Afrisky ebeera Kyanja njagala munnyambe bamukwano njagala munnyambe kuba omukyala we namalako kontrakiti yange nagezaako omugamba kubanga we namalako kontrakiti yange namugamba nze nzirayo nagambayo njagala oyongeze emyaka 2 emirala nengaana kubanga namala kontrakiti amazima yampaako 100 mu mwezi gwa kutaano 2019 najja 2018 naye sitya mwenta katonda namalako 2019 najja mu January okumpaako essente yampa mu mwezi gwa kutaano ate nga embeera gye ntaddewo nga nzibu nnyo tebyali byangu okufuna ekyo 10 byali bizibu namala kontrakiti nga yakampaako just 400 yampa mu gwa kutaano naddamu enampa mu gw'omwenda mu December nembalako nga just yampadde 400 n'agamba nongereyo naawe owuliriza osobola okwongezayo kontrakiti ng'obanja sente zonna we nagaana yagamba mpaayo emyezi 3 nsobola okusasula sente zo banka tekkiriza kusindika sente nnyingi twayogera mu December n'akanya ogwokusatu ogenda kati ogwokusatu gwatuuka korona waali mu korona mwonna sifunyeeyo wadde enusu 10 twatuuka mwezi ogw'omusanvu guno omwaka nemugamba nemusaba ku ssente waali entalo ez'amaanyi before December nga maze kontrakiti nemugamba maze kontrakiti essente before weyampa 10 sigenda kubannyonnyola byonna namugamba zino essente 10 buli mwezi ompa ssente mmeka yagaana okumbuulira twatuuka mu December nga amaze kontrakiti nemugamba njagala ombuulire ssente nkubuzisa ekiseera ekiwera ompa ssente mmeka tombuulira mbuulira n'agamba 15 nengaana 15 nemugamba ntwala ku ofiisi baage n'agamba 2 nengaana we nagaana okuntwalako we nabagamba bantwale ku ofiisi ne bagaana okuntwala ku ofiisi ne tukkanya 200 we twakanya 200 bannange kinfukidde obuzibu 200 era tazinsasula kati mu mwezi ogw'omusanvu
mu January awo yampaako ne mu Gwokubiri yampaako obusente n'omwezi ogw'omusanvu nampaayo ko siridina nezibeera nga we tubala 200 zaali myezi 8 n'ekitundu. Bwe twakaayana mu mwezi ogw'omusanvu namugamba balansi nga sente zange nze njagala kuddayo. Ne tukkaanya ogw'omusanvu n'agamba mu gw'omusanvu ogwo twabala essente zetwabala mwavaamu myezi 8. Entalo zaali awo ng'amugamba myezi 8 n'ekitundu ye agamba diri myezi 11. N'amugamba tugende ku ofiisi, mukama wange yagaana nendekera okukola okumala ennaku 4 ng'agamba tugenda enkya n'ateekawo aba ofiisi bafiiriddwa. N'agamba enkya leero ofiisi tekoze. N'agamba enkya leero olunaku lukulu lwa gavumenti tebakoze ba ofiisi. N'alimba bw'atyo. Kati muwalaawe bwe yajja ng'agamba njagala kunzingirako ngoye. Ne mugamba munnaaye sigenda kugenda wo okuzingira ngoye, nze njagala kugenda ku ofiisi. Muwala n'ambuuza kiki ekikutwala ku ofiisi. Muwalaawe ne munnyonnyola ensonga n'agamba tekirina buzibu, leeta banka siripu tubale. Muwalaawe n'abala banka siripu n'abala essente n'abuulira maama we ekituufu. Era maama we yamubuulira ekituufu, maama we n'akakkana n'agamba Najjwa sorry. Kati awo ne tukkaanya omwezi ogw'omusanvu nga ne mugamba nkoma okukola wano wuwo omwezi gwa 9. Mwezi ogw'omwenda fuba nnyo ng'omalayo sente zange ogw'ekkumi ngenda nakkiriza. Bwe twatambula omwezi okuviira mu gw'omusanvu bwe twatuuka mu gw'omwenda ogwo bwe twatuukamu ne mugamba nakugamba nti essente zange ogenda kumpa zonna. Kati wona tutandise mu gw'omwenda teri sente gyompaako. Kati mu gw'omwenda mu ntandiiko ne mugamba ku sente zange zinakakolera nakugamba okungulira ssimu. Wagambako ofiisi nga wootakolesa mukozi atalina ssimu. N'ekigumira nkoze kontrakiti yo emyaka gye wayagala, kontrakiti yange yaggwako nagumira amateeka go obutakola nga sirina ssimu. Naye jjako ssente zange zenkoleredde ongulira essimu. Omukyala oyo era teyakola ki n'asooka n'asirikkiriramuko. Bwe twatuuka mu gw'omwenda awo nga mu makkati ne mugamba njagala nyamba buyambi ontwale ku ofiisi nkoleyo essente nsobole okufuna tiketi enziza ewaffe. Kuba gwe essente toyagala kunsasula ssente, tolina ssente, nkwegayiridde nyamba ontwale ku ofiisi soboleyo okolayo wadde myezi 2 nfune tiketi enzizaayo kuba toyagala kunsasula. Mu mwezi ogw'omwenda omwo we nayogera ebigambo ebyo ndowooza yalaba nga ndi siriasi. N'agamba ebisaawe biggale tolinawo okgenda era beera bugumu we baggulira ebisaawe ekiseera kyonna nga nkuwa ssente zo ng'ogenda. Era ngenda kuwa ssente zo ng'ogenda. Ne mugamba we banaaba tebaggudde bisaawe togenda kunsasula. Ne mugamba ssente zange nzaggala before. N'akola ki? N'akkiriza. N'agamba tekirina buzibu ngenda kusasula. Kati mu gw'omwenda omwo awo nga mu nnaku nga 2 n'angulira ssimu. We ng'amugambye ntwala ku ofiisi just nfune za tiketi. Nkole awalala nfune tiketi nsireyo. We yagula ssimu n'andeetera. N'agamba tekirina buzibu essente za ssimu ssente zange kuba oli muntu bulungi. Teri muntu asobola kungumiikiriza n'okola okuva January paka December nga tolina kyenkubadde naye beera mugumu ngenda kuwa ssente zo era essimu za ssente zange. Si za musaala gwo. Nenzikiriza. Kati we twali nga tumalako omwezi ogw'omwenda ani amugamba kati essente ogambye wagamba ogenda kumpa. Kati we namugamba ku by'essente
n'atandika kunjuliza ssimu. Obusungu bwankwata, essimu n'essente zeemanja ssente nnyingi. Ne nkwata ssimu ne muddiza. Bwe namuddiza ssimu, nakwata ssimu kale ne nteeka mu sitting room. Ne mugamba saggala kintu kyonna just njagala musaala gwange. N'ayomba. Ne mugamba saggala kintu kyonna, talina kintu ky'ompa. Nkwegayidde just mpa omusaala gwange, nakungulira tiketi enzire ewaka. Omukyala oyo n'asirika. N'agenda mu gw'omwenda awo nga 28 awo. Mu gw'omwenda ogwo yagenda nga 27 n'ampa 500. Bwe yampa 500 ne neeyanza ne mugamba, naye nakugamba nti ngenda gwa 10. Kati 500 by'ompadde ssente zonna omazeeyo, kiri kitya? Twakkanya zonna ogenda kuzimpa. Munnange yanziramu bw'eti, essente ze nkuwadde nnyingi nnyo, kiki ky'oyagala? N'atandikawo okuyomba. Ne mugamba ssente nnyingi nnyo, kitegeeza bw'oba ompadde 500, kitegeeza nti omazeeyo zonna ze nkubanja. Kiki ky'otegeeza? Ne mugamba twakkanya ngenda gwa 10. Guno ogw'omwenda guweddeko, kati oli kumpa 500. Ensirika n'agamba nedda, ngenda kuwa after 1 week. Kati yampanga 27 era yakola bulungi. Mu gw'ekkumi nga 12 n'agenda n'asindika 500. Bw'asindisa 500 oba n'asindikira 500, obuzibu bwajje. Obuzibu buno kati wano mu kino ekiseera ng'amugamba tuyingidde muno mu Desemba, nga tuli mu Desemba. Kubanga ogw'ekumi n'omulala tampeire kuweire. Ng'amukuba mami, sino sigenda kwongerayo omwaka gumu nga tonaba kunsasula ssente zenkubanja. Wuno Desemba naye tonaba nakuweza ssente ziweza myaka 2, just wakampako omwaka gumu. Nga muwadde national ID nti essente endala ziteeka kwena, essente endala ziteeke ku akaunti bulijjo kw'obadde oteeka. Kuba mwenyini yagamba mu banka zeeno zikkiriza just 500, teri kuswika mu 500. Okiwulira bw'atyo bw'anyimba. Munnaaye we namugambye bw'entyo, omukazi yatandise n'akaayana. N'agamba ssente, n'atandika okugamba mbu ziri 500 emirundi 2, mbu ssente ennyingi nnyo, kitegeeza sirina ssente zeemubanja. Ne mugamba oba ssente ennyingi nnyo, banka siripu zino ne muwa olupapula ne peeni zibale obale, ogambye ompa 2. Ne mugamba 2, njagala obale ombuulire emyezi. Yaganye okubibala. Kati n'ambuuza, mu guli ogw'omusanvu twakayana nnyo, namuwa olupapula n'abala 150, ng'ayogera ampa 2 kyokka nga balansi 150. Kati n'agamba muwe akapapulo kali ke yabalansinga 150 nga gwaliko myezi, yabalansinga 150 nga kuliko myezi 11, muwogata ku zino, so ziba myezi 19. Sirina ssente ze mubanja ziri awo nnyingi. Okumuwa national ID 2 ate kule ne kule. Ssente tezeetaagisa obusente bwe mubanja butono nnyo. Era we namuwadde banka siripu yabigaanye. Kati n'agamba ayagala bw'agenda mu banka
ebeere embale. So ndi bwawo bwentyo, njagala munnyambe, njagala muntaase, naye okusingira ddala ofiisi yange yandeeta. Aba ofiisi temufuddeeyo. Ofiisi yange njagala munnyambe, mulina contract form yange, mumbuulire contract yange eggwako ddi, ndina kusasula musaala, nina kufuna musaala, omusaala ogwange nina kufuna ssente mmeka, ye alimenti kuzinsasula ddi, ye yasayininga nti alina kumpa mu bbanga ki. Ofiisi ya wano e Jordan ngezaako osindika message naye bagamba try again. Sirina ngeri yonna esobola kukola ki ku ofiisi ya Jordan. Ofiisi ya Jordan bagiyita Jalafa. Bagiyita Jalafa for commission of bring using of non-Jordan house servants. Yeyo ofiisi ya Jordan. Naye baganda bange nsaba buyambi okuva gye muli. Ate era ekirala, kyajja kitya okutuusa ebbanga lyonna okumalako ne ntuusa omwaka mulamba n'emyezi 5 nga tebampadde. Omukyala ono we yali anzigyamu ku ofiisi yagamba ye takozesa mukozi alina ssimu, era nange sirina ssimu. N'agamba aba ofiisi weenaaba nzize owuwe ne tujja naye, n'agamba oluvannyuma lwa wiikisi 2 tugenda kukubira ab'ewaka ekitaabeerawo. Kati okubeera nga gwawera omwezi mulamba ne mugamba nga tansabye, ne mugamba njagala kwogera ne famire yange, ne muwa namba ya mama wange n'agamba alongo namba teriiko, ne muwa ya tata wange n'agamba teriiko. Kati we namugamba ku by'omusaala, kuba yagamba omusaala ne kale yagamba omusaala gw'onkuwa ntya, ne mugamba omusaala ogwange just njagala kuzisindika ku Western Union oba MoneyGram ne okuzisindika e Uganda. N'agamba bw'ati essente zo ngenda zikuwa, naye osooka kukuba ssimu asooke bakusindike National ID nsobole okusindikira ssente. Nga bw'ati bw'agamba. Kyatwala ebbanga nga buli wemuwa ssimu, buli mwezi guggwako ne muwa ssimu agamba longo namba. Kyatwaliza ebbanga lya mwaka mulamba. Ne ndaba nga bintamye. Ne mugamba ntwala ku ofiisi nsobole okwogera ne famire yange era osobole okunsasula. We namugamba ebyokuntwala ku ofiisi nsobole okwogera ne famire yange, ne mugamba kubanga ggwe aba ofiisi buli lunaku bakuba e Uganda, naye gwe buli namba gye nkuwa ogamba longo namba. Bannange baganda bange, namuwa ennamba eswika ziwera 10 nga buli namba gye muwa agamba longo namba. Nentigumira. We namugamba okugenda ku ofiisi, yagamba bw'akubye ku ofiisi ne bamulagirira engeri ey'okkubamu. N'agamba ne muwa namba ya mama wange n'eya brother. We namuwa olwo olunaku enamba zaayitamu. Nenjogera ne maama era n'agamba bakuwe National ID nsobole okusindikira ssente, era nenkubira brother wange n'asindikira National ID ng'awo ndi ku mwaka gumu. Kati we yampa National ID we namuwa okuva mu January kyatwala emyezi 5 nga teri kumpa, kuba yagamba ngenda kuwa ssente ze z'omwaka gwonna. We namuwa National ID teyasobola kumpa ssente za mwaka mulamba. Nabanja January, Ogwokubiri, Ogwokusatu ne ndabanga namugamba oba tolina ssente za mwaka gumu mpaayo ssente za myezi 2 nsobole okusindikira mama wange, ndina abaana. Bw'etyo we namugamba nti ndina abaana, njagala kusindikira abaana essente ziyambeko omukadde. Nakkiriza. Emyezi okuva mu Gwokusatu Ogwokuna ng'era teri kumpa. Awo ne ndekera okukola tutuuse mwezi Gwokutaano. Ne mugamba okunsasula ssente zange nakugamba ez'emyaka ssente za mwaka mulamba
olemereddwa. Ne okugamba ssente z'emyaka 2 olemereddwa, ez'emyezi 2 olemereddwa. Ne neebaka mu buliri bwange nga sivaamu. Ne mugamba okuntwala ku ofiisi n'okumpa omusaala gwange kolako ekintu kimu. Ne ndekera okukola. We nalekera okukola we yagenda okusindika yasindika 10. Tiyabulamu nsoni okumanya ono omukyala talirwedde kunsasula era sirina musuubi okuggyako nga ofiisi yennyambye asobola okunsasula naye tirina musuubi esobola kunnyamba. Tirina ssuubi esobola kumpa ssente ezo. Kuba omwaka mulamba n'emyezi 5 nga mugambye ampe ssente za myezi 2 yasobola kumpa 10. Okuva mu mwezi ogwokutaano n'asobola kumpa mu Desemba. Ate ng'era nazo okuzifuna tebibadde byangu. Yeyo embeera lwaki kyatwala ebbanga nga tebansasula. N'ekirala katuddeyo eri emabega kitono. Twakanya nti we bagulira ebisaawe ngenda we namugamba ennyonyi ziizo ne mugamba ebisaawe ebigule mu guno omwezi ogw'Ekkumi. Omanyi okungamba mbu ewa ne Jordan tebanaba kugula bisaawe. Era we bagulira ebisaawe nkuwera ssente zo n'ogenda. Naye ng'amazima nze buli lunaku followinga Kadama TV. Naye ye agamba Jordan tebanaba kugula bisaawe. So kiringa ayagala nze ankozese tansasula ate tayagala ngende. Era we namugamba ennyonyi ziizo ati wano ennyonyi z'olaba za nsi ndala naye wano tebanaba kugula bisaawe. Era we bagulira ebisaawe nga kiseera kyonna nga nkuba ssente zo. Kati mulina nensirika ne mutunuulira afuula okuba omusiru abalansinga byabalansinga afuula mbu nga nze simanyi kubala. Ne mwegayiridde nnyo tugende ku ofiisi bale kuba nakkiriza 2 naye nga mazima tyaseenengako 2. Ate okumanya nga mulyazaamaanya omusajja agamba 2 omukyala agamba 150 kyokka nze ngamba 222. Ne tulaba nga tuli bantu basatu naye teri lwa mazima era amazima galina kuva ku ofiisi. Ate n'ekirala njagala okuteesaako ku gavumenti yaffe eno kuno okubonaabona ffenna Bakadaama okubonaabona kwe tubonaabona kiva mu gavumenti yaffe. Gavumenti yaffe ne ofiisi zaffe butafaayo. Era Kadama TV temugenda kukoowa kutulaba nga tujja kusaba obuyambi. Era mugenda kulaba nga buli kaseera mulaba abafudde. Era mugenda kulaba abagwa eddalu. Okugwa eddalu just stress naye sigenda kinnyonnyola nnyo naye nga stress zitusuula eddalu. Era gavumenti yaffe bunafu bwa gavumenti bwaffe ne ofiisi ezituleetera abaana okuba nga abaana bali mu makomera nga tebalina misango giri awo. Bunafu bwa gavumenti yaffe. Kyensaba singa gavumenti yaffe ebadde nga waliwo balina enkolagana ne ofiisi zino ezituleeta nga balina enkolagana singa tetuvaayo kubakaabirira nti twagala buyambi. Naye ofiisi olumala okuleeta kasita ye nga ofiisi weba emaze okufuna omusaala gwe olulinnya ennyonyi biba biwedde. Gwerabirira oba ovaayo otya oba bakuwa omusaala oba tokomawo tefaayo kufollowinga obuzibu obuliwo mu kampuni ezituleeta. Wadde tujja ne tubakaabira nti twagala mirimu naye naffe mwe tufengako okubonaabona kuno kwona kwammwe